Ugandan lifestyle, amanya nzisi gawamulishidi. Mwema ni kulaba kusano kugobelida embozo nazi tuvira toba teri deyo. Wana ku lifestyle media. Katendo no, ngayo mwate gede mumbozi jetuwa soso kola. Gwanga diya kere de mchiongo vero. Urabomo, emu ya kubidua au kuparamentary avenue. Atendala nga ya kubidua au kusipies. Edanga amaulile agongede okuvayo galaganga waliwo abasoba mu makumi asatu mu abasatu abali mudwali ya Mulago nonno nga baneno kuliko omusanvu ogulye bubinyo ata abatano kigambibwa okuba nti nno basobodde okubanga abalusulamu akaba mu kiseera kineno abantu abasinga beebuuza nti abalumbaganyi babadde batagetinze eki babadde baagalaki era nga we twogerera paramenti efulumiza ekiwandiiko ng'eyimiriza entuula zaayo era ababaka bonna bonna mu kiseera kineeno balina okubawandiikira okubabuulira ddi bwe banaddamu okutuuza ezo parliamentary meetings. Katendo nno bomu eno wetulikidde ekyewuunyisa anti amyuka speaker wa paramenti ya Uganda omukyala Anita Amongi abaddeyo munda nga omanye nti munnange bo basalawo Jacob Olanya speaker abere nga akikwasaganyamu nona abere nga akikwasaganyamu mpola mpola omukyalo ono amawulire agafulume galaga nti nno abadde gyali munda era bo muono olutulise bwe batyo abasirikale oba abakuumi be oba abakuumi awo ku paramenti basobola okubanga bamusekiwalinga mangu kitwandise evacuation na wasolo okubanga bamutangira okutuukibwako obulabe bonna bonna era ne bamufulumya bulungi nnyo era nga wetwogerera ali mu mbeera nnungi yes kuba obulumbaganyi tebutuusi eri ate ne road mayor omwami Erias Lukwago naye awo akuste all abadde waali bulungi nnyo nnyo nnyini ddala era waneno security ye emukuuma esobodde okubanga naye emutaasa kuba eno embeera webange ekuddewo mu kiseera nga kineeno kitegeeza nti abantu we batyo bivaamu okuba nti nono opposition ono wach bonna bonna babeera bakozi ba gavumenti kati bw'otunuulira road mayor ku bantu wetugamba nti ab'amaanyi mu ggwanga lya Uganda ndowooza y'omu ku bo that is tubala omukulembeze w'eggwanga ne tubala vice president ne tubala prime minister ne tubala speaker kuruzani yao ayinza okubanga mwattu addako kale nonno tewannavaayo kibinja kyonna kyonna kivaayo kwewaana ku bulumbaganyi obuliwo naye nga n'akabokisa akabadde kateekeddwawo kumpi ne transformer mwattu nako basobodde okubanga bakategulula bamanya nti nno baneeno bayinjukira akabokisa ako kabaddewo naye kyewunyisiza abantu nti bwe kabadde ate mwattu wabaddewo cameras nga cameras ziragira ddala kigenda mu maaso kati mu kiseera kineeno waliwo obutambi obwongedde okufuluma nga bulaga abaleese bbomu oba bbomu kwe zivudde era waneeno omwogezi wa poliisi mu ggwanga erya Uganda omwami Fred Enanga avuddeyo n'alaga akatambi ako era na buli kimu nga n'okunoonyereza okukyagenda mu maaso kati nno eggwanga Uganda etwandi yagaddirifu kerya bunkenge kuba tulaba ne embassy ya America evuddeyo n'ekiwandiiko n'egamba bannansi baayo bonna bonna nti bannange mwewale okuyita mu Kampala mu bitundu webiti na webiti na webiti kubanga muyinza okufunirayo obuzibu kubanga amawulire galaze nti abantu abamu bomu eno yabakotuddeko emikono abalala ne bayuza obufififi abalaga nekola bwende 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 naye nga era mawuli ageyongera okufuluma galaga nti abantu betwandise balumira mwoyo bebazze ne betulisizaako zino bbomu kifuna bulungi nnyo gwewebuuze ng'oli eyo mu butuufu sente mmeka eziyinza okugula obulamu bwo kati nno n'abantu gye bali mu nsi naye ayo poliisi eraze nti wadde kineeno kya bunkenke ekizzeewo naye ejja sobola okirwanyisa ejja sobola okutereeza embeera buli kimu kidde mu nteeko wano nno amasomero ag'enjawulo okuli Makerere University egambye abayizi baayo
teri addamu kuyingira munda ngowese baga nti bino nti mpese nsawo kanyingire nze kusoma no jukira baneno babadde bakalonda guild president yes babadde bakalonda guild president omusicharo yo nambasa bamulonze yabadde wa kibina kya NUP kati bagambye teri kuddamu kuyingira university ngowese baga chitegeeza oba inayo lecture bweti newe neweti yamune ekitabo kyo kimu bibiri bisatu oyingire kyekimu n'ekyambogo kati nonno otegedde ndo za amateeka amapya agazze kati simanyi oba amasomero weganaddiramu eno embeera bannange enaabeeteredde ddala kuba abaana tolina ngeri gy'ogenda mutangiramu kugenda naki nansawo mubimanyi student abamu ne bureeke ye abamu ne sowaani ye kwalina funira emmere abamu kwegamba n'ebintu bingi nnyo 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 naye munnange kati webituuse eggwanga kati lifuuse lyakwekengera naye nga kirungi nnyo kuba tulabye wadde abamu beebuuza ne bagamba ky'ogamba awo ku paalamenti kumpi tewali ambyulensi nga ambyulensi tusinza okulaba za Red Cross nonno osobola okuba nga kamera gy'olabye abantu b'olabye nga bakapukyalinga ebyo ebintu gazeze bikutte tetuyinza kuwa information eraga nti nawo tewaliwo ambyulensi esobola okuba nga weeri naye ngaera amalala gavayo galaga nti waliwo n'abasirikale abamu mwattu abalumiziddwa okifuna bulungi nnyo naye nga awo abasajja bwe balumbye awo bo mwezulikidde ekyamazima mutima gwa ggwanga kuba okumpi okumpi wabadde ne ofiisi ya IGG kati ndowooza otegeera kati bongedde okutuusa obubaka bwe simanyi kigenderwa kyabwe ki baagala ki neffe tukyalinze era amawulire gonna gonna aganeeyongera okuvaayo tujja kuba nga tugabaweereza nonno wano n'omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu onono nga ye Ssenkaggale ow'ekibiina ekya National Unity Platform avuddeyo naye n'asaasira bonna bonna abalumiziddwa olw'enjega eyo eguddewo era n'agamba abantu bongere okwenyweza n'okwekengera buli kintu ekinaaba kize maaso gaabwe basobole okwekuuma n'okuvakaminga embeera ng'eno nonno ebintu bino eno sometimes ebibeeramu politics yes kyovola abantu omwami oyo buli kimu akyogera mu nkola entuufu nti mu kiseera kino eno nga olaba nti bomu zitulise asobodde okuva n'information ennungi okitegeera kuba temirimu politics kalibe eggwanga newe liba amerika newe ba china newe ba ggwanga ki teri ggwanga nebatasobola kutulisizaamu bomu teri ggwanga nebatasobola kukolako bulumbaganyi mujjukira mu amerika ekyali ku Twin Towers bizimbe bibiri byonna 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 ne babitulisa okitegeera bulungi nnyo kati eggwanga nebibeera ne security etya mwattu toyinza kuŋŋamba tebasobola lirumbamu oba tebasobola likuba mu bomu kale katukuminkirize tweyongere okulinda tulabe amawulire gonna gonna aganaaba gaguddewo wano ku Lifestyle Media tujja bbeera tugabaweereza so far byebyo ebyakagwawo era byebyo ebiriwo bonna bonna munnange family omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu obaka bwayongeddeko alaze nti nno buli muntu yenna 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 akubire munne kitegeera kubira munno omubuuze are you safe muba safe yes hawo munnange obulamu bugende mu maaso kuba munnange oyinza okwesanga ng'omu ku wa relative bo be bamu kubali ku kitanda mu ddwaliro so buli omu akyekinge ku munne tumanye embeera z'abantu baffe bali kale tujja ssaasira bonabona munna abakoseddwa enjega eno kuba kati era suubira ebitundu ebyo kati okubeerawo strict security egenda kubeera tight ate bakungu bangi nnyo abakolera kuolwo oluguudo olwa Paramedal Avenue bw'otunulire ne wali akabala kala polonis neno waggulu Jubilee Insurance bakungu bangi nnyo abakibikola ki abadde bakolerayo naye kati byonna byonna bisoosi ne biyimirizibwa ne woofiisi enene ne baziyimiriza until further notice kale nze sigawamulishi